kubeera bulungi kosi kirungi nnyo ndi munaku okubeera nga alina kyawangula ate ng'akikolere sigamba mu byandwandwa musajja talina kyeyakoze naye akoze ate n'atuuka mu position gyatuuseemu abamu kufe tetutuuseeyo so tulina osanyukira atuuseeyo tuzati naffe tusobola otuukayo kaakati bannayuganda nibabatekesawa totera kubeera tebatera kunominga era totera kuwakiba ki kati ndi wakabi nnyo kati mubeera ng'oli wakabi nnyo waliwo ebintu byebatakuteekamu ng'abalala babalaba nga bali wansi nnyo kati engeri gyendi waggulu ennyo eyo e tebatera tuukayo waliwo omuyimbi bamuyita kalifa aganaga nakukolako intervie nakubiri mabega n'agamba nti nyimba zoddemo yakusaba kolabo n'omuzalawo n'agamba yali akuyamba na buyamba kituufu yali annyamba nze sikyawakana nabantu kituufu aba yali annyamba kituufu aba yansaba kolabo kituufu aba ennyimba ddemu kituufu naye singa obukulu abantu baziwuliriza ddemu ezi akalowoozoyeyongera okuwuliriza ddemu kubanga olaba azimanyi akalowoozo erizoolina mukyalapepekulu yazisige osuubira togenda kuvaayo togenda basasuza kukubeera lumondo waabwe enviiri abantu bazikola abantu bangi so sisuubira nti ye bw'aba akoze ekintu aba akompyensi okitegeera mukyala bebekulu baba yagala osiba enviiri nawe zibanga zifaana zangu bazifaanana ezizooba ez'omuntu omulala tekimataringa because fashion is fashion toyinza kuddawo n'ogamba epas yasibi enviiri kati na epugundi bw'azikola then aba akopyensi talina byankopi enviiri ezo gyezaaliyo nange nina gye nazira nange nakoppaapas nga tuze ku musiki tulaba abavubuka ennaku zino abavubuka abato abayimba bayimba nyimba zakwevuma kalowoozo kikoyinza okubaweereza ennaku zino tulaba fifameka akuba oluyimba luno tulaba di agenti yamuddamu ezentalo tukoze ty okuzijjawo mubayimba entalo zinaza kyenyinza kukola zijjawo bagwe kozi bali sigwa balikodingira ennyimba oba nzija so omuyimbi yenna asalawo n'agamba njagala vuma mugunda oba okitegeera nze sola bikola ko siina time eyimba ku musajja munnange oba okitegeera obwo budde sibuyina siina nnyo laavu eyo gye nina nziraawo nyimbe ku bulala bwe gundi olibwa otinze ndibwa enti saagala bimanya tuyimbira bantu so tuba nga tuyimbira bantu tuyimbire bantu but choice n'omuyimbi yasalawo n'agamba njala kuvuma mu gundi so that abantu bandaba nze maze omwaka gumu n'ekitundu nga sifulumya vidiyo oluyimba olinaakasooka okufulumya lwe lusinga kati mu kibuga whether you like it or not but eyo yeddemu era mwongere owuliza ddemu ndeeta eziwedde so kati ffe nga ffe abali mu media tuyinza otutegeera nti bano abayimbi abato kyebali kweyinza okuba nga stanti bakitaddewo okwepromotinga naye twagala otangaza eri audiense bo abantu abali eri bagamba ze ndi ku ludda lwa famiika naye entalo gyezirya abantu balwana gamba oli bwasanga ayimba oluyimba lwa famiika nga bwobuziwadde agent oyinza osanga olutalo so twagala okugalinye eyo gambe nti eithe stanti oba bana abavubuka kyebaliko bakitegeeza siyinza kugamba stant oba bakitegeeza because simanyi kyekisooka nze mpulira nyimba nempulira oli simanya ayimbye ebidduka nempulira ayimbye ebyempola so maybe its a stant maybe bali serious because music ali mu competition yamaanyi bavubuka nze sitera kompitinga nayekozi sibifaake okitegeera mbeera waka nenzanya gemu zange nenda bakapiira nenywa kyayi nendya emmere nengenda mu studio nenyimba buli lunaku nrekodinga enyimba bo babeereyo nga beevuma kiryo